Kati mukwano Tricia, twagala tutandikire we twakomye. Naye nga tetunnatandika, mukwano gwange ali eyo, nabagambako wiiki ewedde nti olwaleero tujja kukwata ku ssimu. Oyinza okuba obujulizi buno owulira nga bukomye nnyo ku bulamu bwo. Owulira ng'okyusiddwa, oyinza okuba oli eyo nga walokoka. Ddala mu butuufu nga Mukama alina ky'akoze, ng'obadde ojja owulira obujulizi ne bukukyusa, ne bukulokola, ne bukunyweza. Olwaleero tujja bbawaayo eddakiika 15, mubeere nga mutukubira twogerezaganyeko nammwe. Kale mikwano gyaffe katube nga tweyongerayo Tricia, tutandikire we twakomye jjo. Amiina. Olunaku lw'ejjo we twakomye we nzijjukira obulungi, memory yange we nzijjukiza, twakomye ng'eddoboozi lya Mukama lyogera okuyita mu kirooto. We lyogera gye nnali nfollowinga nga nkyali mu kirooto kyange, ne ngamba owaayo eno gye ndaga ekkubo, ndowooza nkuttefu, neetaaga okuba nga nkola ki, nga neetereeza n'enzirayo. So ntambula bwentyo, ekkubo eryo ne ndisalako nendita nga Mukama, newankubadde nga oluusi tubeera twagala nnyo naye ate oludda bw'obanga wakkiriza Katonda, kati ng'ekigambo ky'otuwadde nga kitandika noga obeera mwana wa Katonda, toli muyise, toli muddu, toli wa mukwano oba mugenyi, naye obeera owulira nti ndi musika w'obwakabaka bwa Katonda. So nange nagamba nti ku kino kye nsobodde olunaku olwaleero okuwulira, kuba nze asabye Katonda ate n'abeera ng'asobola okunziramu. Ate n'ekirala nti bye twagala si bye tuba twetaaga. Kituufu. Tutera nnyo okwagala ebitali nga byeyo bye twetaaga, ffe nga twagala olw'okuba tukyagala ki kunyumira okulaba kisanyusa ninga si kye kyetaagisa mu bulamu bwo. By the way, ky'oyogedde kituufu nti ebiseera ebisinga tugenda ne twegomba ekintu n'amaaso n'owulira ng'okyagadde n'osaba n'okuyaayana nga gw'owulira ky'oyagala, n'ate Katonda agaba ekisinga. Weewaawo. Katonda yamanyi bye twetaaga. Tambula wente ne ngamba owaayi bino ebintu kangira mbita, kansigalirize Sara nsabe Katonda n'akola mu biseera bye ebituufu, kubanga Katonda akolera mbiro. Ntambula mpola mpola, ntambula ne ngenda maaso n'emisomo gyange, mmaliriza. Wabula njijukira mpi ne banyambangako, n'omukubira essimu n'omubuuza kino ne kino nga tugenda mpola mpola, kumbe kyesitaamanya nti gye twakomanga okunyumya n'omuntu ono ye ndowooza yatuuka n'apiikinga interest. Nze interest gye nnyina y'aba friends kikoma awo n'onyumya. Lumu twatambula nga mukwano gwange mukubira ne mugamba omanyi wano wagaanye, ngezezzaako naye ebiganyi kati ngenda kola ntya, n'agamba kola bwoti ne bwoti. Ate n'ekyaleeta obuzibu ekirala, ba lecturers bannange batuwa obuzibu ng'okola ekintu n'oyita ewa lecturer omulala n'agamba ye go on, ekintu ky'okoze kirungi ate kituufu. Kati okutuuka ew'oli supervisor wo ye olw'okuba nti oba abeera ayagala ki, nze nange simanyi, ng'agamba ate aa wano genda okyuseemu kwegamba naye n'otuuka n'owulira nti obwongo obukomye. Nfubako gwe bampa yali takola kosi, yali tasomesa kosi gye nkola ng'asomesa kosi ndala. Kati nga nze mpita eno eri ba lecturers abalala, kubanga nali free nnyo nabo, ngendayo ne mbuuza kino kigaanye, kino kiri bwe kiti, ngenda kola ntya, n'agamba kola bw'oti ne bw'oti. Kati nze mpadde ideas zange ne nzimba ekintu kyange ne ndwala, naye ng'agamba bifu. Bana ndumu nawulira amaziga nga njagala kukaabira mu maaso ga musajja ng'ana ye bannange. Ate ekyakwasa ennaku nga y'omu ku basabisa ku campus awo. Lumu ne mukubira essimu namulaba bulungi, kuba nagezangako ne mukontaktinga nga ndaba obudde buweddeyo. Akatabo nakatandika mu second semester. Second year. Ne tujja third gundi year. First semester. Ngenda olaba ntuuse mu second. Sinnamala katabo. Ngamba omuntu eyatandika ebintu amangu, lwaki ntuuka tayimu eno nga sinnamala, ntandika okupanikinga nkola ebintu ebitali bituufu. Naye ng'ate nnali mbayinze tayimu yange. Kakati nga mukubira essimu, mulaba bulungi waali, muyitako bwenti.
ngendeeri nga nkube semye sama denjagala kulaba akatabo ngangamba mu muwala siri banange nagamba mukama nti ono gwenda ba ngamulabye bulungi nangamba taliwo ali wala simanya agenda kujja ku campus naye jamu mwali ne mugamba naye made ninga kulabye nanga bichi nabuzabuza ningamba wai kambite oteka ko omuntu oba ekifuba ayinza okunsuulira awo ng'ate obudde buweddeyo madde njijanga mukama nyamba ne ntandika kati kusaba ne ngamba kino we kituuse kyetaaga Katonda ne nsabanga ne ngamba mukama ntaasa nsisinkana ne kino kiggwe nga bozze ng'ompisaawo ne ku mulundi guno tondeka kugwa mukama n'antaasa akatabo ne kaggwa ne kati madde njogera ku mukwano gwange ono nfact akyali friend wange era sisobola mumensioninga linnya aŋŋamba ndi mulwadde biki jyangu ndabiku amba yiyi naye omuntu abadde nga akuyamba buli kaseera ate kati mmene mugenda omula ate mukwano gwo naye mu kugenda omutima gwekengera neŋŋamba neŋŋenda naye nakubira mukwano gwange omu essimu atambulanga ne Shaki bamuyita Shakira Nakawezi kati nga yamanyi ebintu byaffe engeri gye tutambula n'omugamba kino na bwe tutyo amuga ngenda wa gundi kuba yali amanyi enda wa gundi aŋŋambye mulwadde naye mwekengedde musimanyi lwaki omutima gwange gutiddemu ne mugamba naye bwe nkubira essimu you call me back n'agamba kaali kati kumbe ndowooza mukama yali aŋŋamba tokolaki togenda ntuuka gaayo ono yalina missioni ndala nnyo tannalwala nako okitegeera tannalwala nako bwe babeera kikomera buli omu abeera mu nnyumba yiye ne ŋŋamba bannange buli omu atumbudde music ali waggulu ddala nsooka ne nesikamu okuyingira nenyingira ne ntuula awo ate omanyi roomu z'abavubuka mubeera mu kitanda ne ka tivi ke wali kitanda yentebe aŋŋamba kantuule wano wansi tuula wano naŋŋamba it's okay you sit nga ntuula ŋŋenda okulaba atudde ajjamu essaati asigala mu vesi ebbugu mulingi ne ŋŋamba mukama nduguddemu naŋŋamba ebbugu mulingi ayiye bugu mulingi entandika okukankana ninkankana nga wentudde empulira nzenna ndi mukujumira wenti naŋŋamba kati okuba etya enduulu ekisooka muzze bulungi munyumya abakulaba bakulabye muyingidde bulungi mwenna muli basanyufu kaakati weerese wekka otandika otya mbu nkuba enduulu nnyini nnombu biki eŋŋamba mukama ataasa nentandikawo saba mumutima nensaba mumutima ng'abadde asigadde mu vesiti ne vesiti agijjako ebbugumu lingi toliwulira konze yiyi nze siwulira bbugumu ntuula bulungi naye nga naweddeyo dda omutima gukuba nkankana ne ŋŋamba mukama siyina kye nentandika okwenenya lwaki nazze ne mugamba omanyi kati awo mweyo process nempeereza mukwano gwange message nempeereza Shakira ne mugamba you know what call me right now naŋŋamba naddamu kiki ggwe ne mugamba nkubuulire nkubira simanyi kikye ndiko wabula sitegeera naye nkubira essimu ng'agamba okay ng'alwawo okkuba gayi ng'ava w'abadde atudde nga yeesembeza mpola ŋŋenda okulaba atandika okunninyako wano ku ntumbwe kati nga entumbwe yange eri eyale kuliko obwoya eyi oyina entumbu ennungi biki atandika okwogera ebigambo ne mugamba nkubuulire I don't want that kwegamba nempulira muli nga nyambadde obusungu nga ndaba ekitiibwa kyange kyonna kiyiise respect yonna eyiise nekyeyakola nga ndaba already ate nange kyembadde muwa nga sikyakimuwa mu kiseera ekyo ne mugamba nkubuulire tuula wali w'obadde it's okay because ebitya kati yali akimanyi njagala nnyo ice cream era mukugenda yangulira ice cream naye n'okumulya nga tonnamulya natya ne ŋŋamba bw'abanga yamudraginze
nga ngenda kutamirira wano. Nali nekengera nnyo mami. Natuuka nga tukyali ku campus. Abaana nga bagaba zi past papers, nakuwa past paper, n'okolamu, n'onoonya kino, n'onoonya kiri. Kakati, waliwo era mukwano gwange nga bo bali above us. Amugamba ku past papers, nga ngamba jangu, ogenda kujewange ku campus siriyo biki. Nandagirira, ningenda. Nina saba ninga mukama ntasa. Ngenda ogenda gye basula, kale waliwo abawala, waliwo abalenzi, abamu bagatta, muwala n'omulenzi basula bonna. Naye yampa amazzi nagaana ganywa. Kuba nasangayo mukwano gwe, nanyaniriza bulungi nga musanyufu n'angamba nkweti soda biki ne mugamba mpa amazzi. Nampa amazzi, nagaana okunywa amazzi. Kati oli bw'akomawo nakolako sipeji nanywa omumiro gumu kumulaga nti aha, nengazzawo ne ngabo bondragenza at least ako kenywedde tekasobola kutamiiza. Kwegamba nayine entiisa eyo. So nzire ewoono. Nga mugamba omanyi njagala genda ko mluzi. Njagala genda ko mu short call. Nga ndaba atabuse embeera gy'alimu. Ngeno omutima nze gunkuba ne mugamba njagala genda ko mu short call. Nangamba okay. Kaakati awo n'olina akuba essimu gwe ngambye kola ki? Nkubira essimu. Nkubira essimu. Nangamba gwe kwanga nali muwadde pulaani olwedde yali ayina gy'alina okugenda okukola naye nga daddy we alina omupiikinga kakati nze njogera mugamba omanyi ono mugambye nnyina nno mukwano gwange gwe mbadde nnyina okuwerekera gy'agenda nze amanyiiyo ate ekisooka tulina okugenda ne taata we naye amazima nali just nnyina mu meetinga mu tawuni yagende kuba nali simanyi na gy'alaga kati nange awo ne nteekawo ekirimbo n'agamba naawe oyo abeera naawe bulijjo muleke ebikoze bitya agezaako okunteekamu kino kumbe nze natiddetiddedde ebirowoozo tebiriiwa nkubira essimu aga oyo muleke n'essimu n'agikwata n'agiteekaawo nga oke njagala gendako mu short call kati awo yawuliriza n'agamba oke nafuluma nali ntambudde n'akawaleti kange kokka ne nkwata essimu ne ngiteeka mu kawaleti ne nfuluma nako ne ngenda mu toyireeti ne mmala okola short call yange gye nnali njagala ne nkomawo ne mugamba jangu omperekere nangamba are you serious ne mugamba yes I want to go owulidde bankubidde essimu obudde bugenze kubanga bwe nnali munda nagaana okkaluba nategeera nti bwe kyonna ekintuukako sejjusa kati ne nkuba mu pulaani ne ngamba nnina okugonda ndage nti ndi mugonvu ne ŋŋonda ne nfuluma ng'ali happy n'andaga n'etoyireeti n'angamba eno ye nnungi ziri nkyafu genda mweyo n'addayo munda nninde ndowooza ne yeetereeza nze bwe nadda nayimirira ku mulyango ne mugamba njagala kugenda nangamba oli serious ne mugamba yes I want to go awo ne nkyusa face abadde ateeka amannyo ku ngulu awo n'ogatagateekako namulaba yawulira bubi nnyo ne ntambula ne ŋŋenda ne nninnya booda ne nsayininga ne ŋŋamba nze omulenzi ne bw'oba mukwano gwange otya nga si muganda wange tasobola kumpita nti jangu ewange ondabeko n'ŋŋenda ŋŋamba mbeera ŋŋenda ku ki wano mukama wantaasizza kino kye ndabyeko siriddayo ekisooka sikumanyi just nkulabye bukulu nkulabye bulabi naye gwe ebirowoozo byo ne nnyongera jjukira n'abagane nnali nakyo kaakati ekyo kye yakola ne ŋŋamba bano abantu tebalina respect ne ntambula mpola bwe ntyo ne ntambula ne ŋŋenda n'atuuka teyalina nsonyi n'ankubira essimu ambuuza otuuse bulungi mugamba yes ntuuse bulungi saamulaga nti ntegedde mission ze zonna zonna z'obadde ogoberera buli kyonna ky'obadde oyagala okukola nedda nakakana naye nga ne bwankubira ne bwaŋŋamba meetinga mu tawuni amazima ne waaka gwe twali tukola ne mukurosinga bwe nti ne ŋŋamba kantobe lwange kati ono omusajja bw'aba tayagala kuwulira nti aapruvinga akatabo kange ne kagenda ne kayitawo ŋŋenda genda eri abakulu neekubira enduulu kubanga yabadde ansudde n'embino byonna nga nsaba ogusembayo ŋŋamba mukama kino bwe kigaana
then ekiddirira I'm going to react. Langenda ngangamba biki ekibya kati ntuke wa lecture ngamba ekibi mu abawala muli too emotional bw'omugamba abulira yenna ayagala kaba kati labo otunula ne mugamba naye amazima nzize emirundi emeka nga nkwegayirira nkwetayirira ne mugamba abatusuula mu buzibu ne mu nsobi kuba nawulira obusungu ne nkomyawo kiri kyempiseemu kye mbadde ngenda okutuukako ne mugamba mu abatuleetera obuzibu mu abatusuula mu nsobi amazima ddala kati semester ziri satu injija neta ilida akatabo ka page zizi nukumpia satu busatu na ye ndi mukutambulira akatabo topic intono nyo benjo gede na mbangamba kalunji checho chenyini na ye buli wenzija ongamba yongiramu chichicho ya gala nyongiremu nena lio rede njo gede no mchala atula mdepartment ya fe secretary na ngamba njagalo kakane oyo msajia watu yebu ateroko lebi ntubie nangamba atawanya nyabana kwegamba bambi yanjagala from the one oyo mchala ngana kagenda yo nali nkuza bukuze enviri zange kati ngengeri jezi black nga kinna checho achagala nyera nga ntunana nga Trisha come ezo enviri zo bichinga tunyumyao yali mchala msidam na inga njagala nyo nambulirira onangamba kati omanyiko laboti neboti mukolero obutabu busatu bwagana fe tujja byongerayo ne mugamba okeneyanziza bwe nagenda awo ne mugamba luli nakubira essimu nakulaba bulungi ng'oyita ku dining ne nkukubira essimu n'ongamba toliiwo n'ensirika buli we nkukubira netolooza already nasasula dda ssente z'akatabo zaggwayo research buli kimu nakiwa kiki mwagala ne njogera naye ndowooza yatuuka bambi ne yeekuba mu mutima n'akola ki nakkakkana n'angamba oke kaleete nakasaini ngana ngamba genda okoleba oti ne booti ne mbikola ne mmaliriza eyo research ne njiyitako bwentyo naye teyali nnyangu era kye nnali nsuubira aweva mati si kyeyampa kuba nnali mmanyi ngenda kajjamu naye yampa B plus ne ngamba kasita nkoze eki mpiseewo kati njogedde ebyo mmanyi waliwo omwana ali ku campus oluusi finalist naye nga bagenda oyita mu mbeera bw'etyo abamu bawaayo emibiri eri ba lecturers kubanga awulira ayagala akole ki ayitewo naye ate obulamu bwaffe bwe bugagga kati teweewaayo kutunda ki mwoyo gwo na mubiri gwo kubanga omubiri gwe gutunda omwoyo at least ogumenkirizaako nga bw'osaba kubanga sometimes wabaawo ekisibye nga kiwulira kyagala kikuliidinge mu nsobi ogwe mpita waawo tugenda mu maaso tugraduatinga naye mu kutusoma nga tugraduatinga nze bino byonna bye nayita mujjukira mbabuulidde we twasomera strike eyasooka y'enkumba n'okubeerawo essaaliwo nali ntambudde tugenze ndi fort nzirayo olunaku lw'enzirayo lwennyini lwennyini okutuula mu pepa otravelinga kiro okomewo okusaba bbiri oyingire pepa kwegamba obulamu all together tebwali bwangu nnyo nali nga bwe nkola sports eno naye byonna mukama yannyamba kati batusoma mu tenti tutuuka abaana ba education twali tuli nabo naye kati mpulira baabaawula nga tusoma tulwanako ffe tulabe nga results zaffe zonna zivaayo nga bo bali so reluctant tebeefiira naye bagaba abaana ba journalism bwe batyo naffe tugamba owaayi tugende maaso naye abamu baatuuka ku last time ng'amannya gaabwe tegaliimu mbutabu ne batandika okulwana ku ssaawa esembayo ne ngamba be bamanyi batusekereranga tugenda mpola mu maaso bwe tutyo mukama n'atusaasira n'atuwa ekisa kati batusoma basooka abamu ne batukolako ne zi interview awo naye mu kutukolako interview abaana abamu baatya kati nga nze simanyi amazima nali simanyi nti ngraduatinga nga ndabanga kiri nnomo ndabanga atabitegeera ne kati ngenda olaba basoma abaana sukuulu ku sukuulu bavaayo koosi ku koosi bavaayo ne ngamba ddala I'm graduating ne ndaba enkofiira njiina ne ndaba gawuni njiina olwo ne nzira engulu ne mmanya ndi mukola ki ne batusoma banenawulira essanyu
Na uli resanyo bino vietu kasiko buko fila nebugenda wagulu. Na uli rangama zima nina chenti kudu wako. Na chitibwa netendo nechidiza mkama. Tutuke waka nepate nze saji kola. Na tuka mkrisis. Tewali wabili onji sente ni bankuli yaka welcoming party ni bangamba. Tugenda kola big one. Just after math. Fika tibwe natula angabwe ncho. Mani wetuwa tuli kusomero. Tuwe pika. No gamba chino nzenja gala bankuli lipate weti. Nzenja gala chino wechi timpite mikwano. Nemwe natula umu prosesi yoku nonye mirimu. Nanonya akawo kumirimu. Nenonya nge mirimu tejira vika. Katine ngamba na ya mazima dala. Bankolele pate sente zigende. Ngane mirimu njinonya jibuze. Ndeta abantu basanyuke baliebe ya gale. Bampeka lao kubidabo. Zentuke ntule ntunule nkanula amazi. Nengamba no. Nentandiko kunonye mirimu. Nembaga mamani. Chemu wako zeko chimala. Kasta ebipapula byangembina. Nembagamba nedabiko. Nembagamba. Tetugenda kuono na sente. At least ezo sente muzimpa. Nemba kwa chene kulira. Menyebo. Nemba ngamba it's your decision. Nentandika aone nsaba aone nyinyi itida kuchigambo choku saba no gendamo overnight. Menyebo. Kumande nino beramo overnight. Walue yiyamu kutulanjigiri. Na sijivamu. Friday nino beramo overnight. Mutundwe. Sivayo. Nengamba mukama. Aba kunonya bakulaba. Nange njagala nkulabe. Nengendanga, nengendanga. Inji jukida. Nasabe emirimu. Ndoza jali ngebiri. Kati ogusu omulala. Mami wange yangamba. Na yomanyi mukulonda bachairman. Nangamba. Wandisabye. Noja nolabo baba sobolo kuwa sekuritari. Nengamba. Nenge ndo tuka mwofisi kuchale ngeri chairman je yali aseti nze momo tindo guwa ofisi na echi ntuche. Nga mazima botula o it's nice. Kati kati so kutisimbe wakati yao. Mikuano jafavaro nji tutengira ino vijulizi wafe. Netu wakala tusoke tuumbre muko katono nyo tumireko kutuzi na ye tukomao. Mikuano jafavaro nji mkulike yo nyo mkuumbla. Tuwakala kweyongira yo maso no vijulizi wafe. Nina gambia jitujia kuwa yo mkisa kubagalo kutuku vila masimu nga mutubuli lako. Obujuli zibu no engeri jebu kwa mye kubulamu. Wababu kusumulu debu kuloko debu kwenge doku kilizano nywela mkatonda. Masa wala tukubila mkwano nubilango tubuli lako. Ate njagala no kongero gamba nti mkwano jafeba haba nyumirwa programu ya feno. Kwa nizo kubo ya galo tuwagira. Bambi wagira programu ya fe. Jango berengo tuwagira. Nizo kubana weina biolanga. Na fetu jia kubatu kulangira. Wanobota demu sente, nubota desente mprogramu ya fe. Nkaka sanga tevisara. Nevi ongelo gazi ya saro yono kubera no mkisano huanguzi. Ate mkama na kuwano ublamu. Kubabule tukole chubu wakatonda. Chine ngelije chongera ukukuma ublamu wa fe nubunyeza. Ate nukongelo kugazi ya insalo salo za fe. Kale mkwano jango tuwagire. Mani mkama jia kuwa mkisa. Uwagire programu ya fe. Nesubolo kutambulo ulo njingegenda maso. Kati mkwano Tricia. Mwanji. Tuwa gala tutanikila wetu bade tukomye. Wetu komye nga ngenda nga mova na iti nensaba kakati mkama mpechisa. Mami wanga ngamba. Ntio manye wandi trainze kwa numanya bazadde na buba beira yuva mbinga bafuba. Gwalabo mwana nga tude waka. Mzadde chimuruma. Hachibeira techimusa. Kasi kasokinya mbeko katono mikwano jafabalunje namba esimu ya fojajira wange itawa oku screeni. Uja kuboji laba usoburo kutukubirako. Wow. Kakati ngenda nsaba. Nasula mova na iti. Nali nazuwayo ena kubiri. Kale ngabu waba olu lalolu zebu edu. Tuyo nsobula na rodu genda. Nengamba mkama kankunonye. Na yene itagokola. Gwe wampirira. Na mugamba nga gwe wampirira. Katibu embanga nga maliza. Nestafu na mulimu. Obera sentezo za yonone kira kwerere. Nituwera obulungi mandi yao nga mami ya ngamba, nengenda yo obulungi, nengyo gira no mwami. Na ngamba, okay, tujia kulaba. Na ngamba na ye, nga wasoma nyo. Katigona asobola chine chitono, chetuna asobola, kubanda baka antu katono. Nenjukida,
agamba sejja nyoma mulimu gwonna gunajja aweva match je nakolera internship zange wali wanene nengamba kyonna kyotandika nacho osobola otandika nacho ate mukama nakutemere kubo nobake wanene je weyongera ingenda mpola mpola nemuga it's okay njya kola nangamba oyagala sente meka namugamba gwoyina meka kuba nagamba nyinza okwetemera nenjogera nyinza nadduka nangamba ono mwana si musobole naye kati mwalimu okozanga computer mwalimu okucreating anga letters nga you have to be creative buli kasero ino okubanga oyina kyozimba kyononya nemugamba njya fuba njya kola nangamba kale nambulira awo ne mugamba simbi naye madde nsaba oyongere muko nangamba kale tujja kulaba ne twogera ne nvaawo nanga njja kukubira essimu konze kale ngenda ne nebaza mukama naye ne nzirayo ku rutini yange sigivaako okusaba kwange mume wange nanga naye mwana gwe oyina ofuna kutulo teweebaka obeera mu overnight obeera mu kusaba ne mugamba mami nga sinafuna kyennoonya sigenda wummula nangamba gwamanyi neyongerayo ku olwo yali mande nva movanit ngenda ntuuka ngamba kansooke neebakemu neebakamu nayino tusimutwange otumu tutono nfact nzijukira natuwangulira na ku kampasi ebya afriseero Hello. Sebo tukuwulira Amina Sebo. Amina Sebo, since the day of the Monoga Party. Annie? Oh, Mutuna Monoga Party, yes, Sebo Patrick. There is a new home you so in Babu. Amina Sebo. I didn't name the open or is in the one who did Amina. Abawana abakuma obagwirawo ne banakuwa. Munange kituufu. Mukama abawenye omukisa. Nawe akutuweera omukisa. Tweyanzisa okubanga otulaba Sebo mukama akuwa omukisa. Wewaawo. Tweyanziza nnyo Sebo akubye essimu n'okutuzaamu amaanyi. Kakati tugenda mu maaso mbagambye nti awo nga tukyali ku campus akasimu kange ke nawangula. Yes, nnyebo. Batuyita. Amina nnyebo. Gwani mukwano. Kale mukwano, wow. Agenze. Mukwano ugenze. Kati evening eyo bana abajja bateekawo afriseero bagaba simanyi sente bagaba amasimu abaana baakolanga ebyenjawulo kati ffe tuva mu training twali evening tugenze mu training oyambadde training kits nali mu track shoot ne omujoozi waggulu nga nfact n'enviiri nali nzisumuludde naye ng'engeri gye nazisumuludde saasaniridde nze nenziruka mu training nga ndi byange totally omanyi omuntu ali awo ovuddeyo osiwuse erigatto lisinika liri awo kati nga abaana bagamba mujje tugendeko wali agamba mwe abakola generalism wano ku kampasi naye mwekwatakwata abaana abatabikola baabali eri waggulu tutuuse olwo bapika bannange be nnali nabo omu nga akola Swahili era yali alumanyi kati nga bagamba ani asobola okuweereza n'obanga akola live show kakati tugambe tuli wano kati nga ngamba omu gwe ino lwaki togenda genda nga muteekamu amaanyi genda naawe bw'okola Swahili laba baliri obasinga ngagenda mba ndi awo nga nange bantandikako oba twali omu bamuyitapo kale twali n'abaana bangi ngabangamba kati gw'olinda ki wano buganda genda ne bannemerako ne neebulungulula mpola bagenda okundaba ndi waggulu abaana baatunula ne bagamba wa oyoaveeyo azze kukola ki kati bano abajja bonna banyirira they are smart abawala omanyi abawala ba kampasi we babeera nze byennyamba ne bangamba aveeyo nensooka ne nfiiringa small nini nga nzize kukola fanzi zange oba boogerere nkima amazzi ne nneebuzaabuza ne bantuuka ne bangamba gw'ogenda kukola ki ne mbaga ngenda kwogera mu Luganda
omna jayo luzungu, omlala lunyankole, omlala swahili. Mm. Kati, ngabogera. Inzo kwata kazindalo, nali second last. Ngabampa microphone. Abana bali kana, ngaga, oh, wow, yota ina chagenda tuwaveyo. Kaya yali akola. Ngamugamba yali wa TVM gestaja kogera. Ngagamba mumuwe chance ayogere. Abagamba okay ngabasibika. Banange natandika okwogera bwenti omanye doboze eriri mu base. Nange nenkikolera ddala n'akasonso nenkijanja waza. Buli omu bagamba abasoose okwogera muke wansi. Ono atannaba vaayo kati wammaweereza. Nange nenkuba live talk show nga ndaba ndi mu field mpeereza. My God. Nebagamba ono tumuwe simu. Banaye bampa otusimu nesunga esimu bampa otusimu. Tutono tumapesa. Engana tujagana tusimu twange kangende natu. Nenva ono tusimu twange nengenda natu katoto twenaina. Tuwaliwa wangula. Aha nga nyina nendala nenga ono njijukira nakati tuchaliyo na tuteka butesa out simu twange tubera out to appraise tujukirira ko njukira byenayita mu engeri je bango bamu ate ne ba ending up nga ba bali bako gwate gwasinze kati echo champa esubi nengamba nti appearance yo tejao chichuli wango muntu ayinza okulaba just the way you look, you're small, you're dark. Nagamba nti ono taina chali naye mind we oba kama bwe katandika okwogera mind yesobola okulaga kikyokolaki choli ne nfuna determination ne nyambala amanyi ne ngamba mukama omanyi kikyendi ate engeri gye wantonderamu ontegeera ne tutambula bwe tutyo kakati ntuuka nebaka otulo tungi nasibye ntunula neŋŋenda movanaiti n'ensula nga nkolaki nga ntunula abana abalala gye beebakira nti obudde butuuse kabeebakeko nze nga sisobola kwebaka wansi era nga sisobolera ddala nakaakati nti bino abantu bye bagwa wansi ye neyebaka nga sisobola omubiri guyinza okunyuma era nga ntula mu katebe n'embeera bwenti mpaka obudde bwe bukya ne ntambula neŋŋenda mbuliri bwange ne nebaka kati natunula mpaka obudde bwe bwakya neŋŋenda nengwa ne nebaka nga nnina otulo mpulira akasimu kavuga nga nninga ali mu kirooto nga ngamba oba ataako kayimba kikati nga nninga alaba ndi movanaiti yakanyibayimba nga akasimu kavuga nga nze ndi movanaiti nsumagidde naye bali mu kusinza nekaddamu nekavuga omulundi ogwokubiri nayinza okuka neŋŋamba Owedde simu evuga n'empiikinga n'eŋŋamba wangi n'aŋŋamba munnaye muwala wange mbadde enjagala ojje n'eŋŋamba onaani n'aŋŋamba chairman nemuga chairman kanjije omwami oyo bamuyita chairman Kapooza mukama yampa ekisa nti omwami ono mulokole era natambulanga naye Mkwano, nani dia? How are you, my lovely mommy? Oyo no ye mama wange anzalira ddala abaddeko ng'alabala kakati antuuka ankubira essimu ampita ŋŋendayo aŋŋamba ogenda kukola bw'oti ne bw'oti ne bw'oti ne mugamba kaali n'andaga buli kimu ekyokkola nentereera ne ŋŋamba allright n'aŋŋamba naye ono asobola n'akiddamu ne mugamba nkyasobola ne njijanga naggulawo n'entandika okukola ne mugamba natuula naye n'enteesa
Nimugamba naye ndi muweereza. Ndi muweereza wa Mukama. Nangamba ekyo nkyagadde nnyo nange ndi muweereza. Nangamba okay. Nimugamba manyo nyine ennaku ze neyawulira Mukama. Ze ngenda nimugamba dde nkusaba nvengawo mangu. Nkole byenkola oba kusaba bwezi kinveewo nsobole okukwata obudde ngende ku kyaki. Nangamba kaali. Tewali buzibu. Ngamba Mukama webali. Kubanga mu kunoonya Katonda n'okusaba, namugambanga Mukama nkwegayiridde tompa omulimu ogugenda okunjija mu kkubo lyo, ogugenda okunsuula okunjija mu bwakabaka bwo, newankubadde ssente nzeetaaga, naye ate saagala kuzikirira. Mukama n'annyamba. Nansulira ddala mikono emituufu ate omwami n'anjagala n'abeeranga kitange yennyini nnyini nga mpita n'angamba muwala wange jangu tuula wano nambuulirira ng'omanyi taata bw'anaabuulirira omwana we ne ntuuka ne ŋŋamba ekyali kyabula mu kitange kye sitaafuna ne nkifuna mu mwami ono era buli wamusanga muyita kitange era namugamba ne ku mikolo gyange tajja kubulako wabula ayina okutuulawo kubanga yanjagala n'andabirira n'ambuulirira ne mu kiseera we natuuka kuba nakola nenkola nenkola ne ntuuka ne wabaawo abayimuka kubanga natuuka nga ne nvaawo kati baatuukanga baagala leeta bantu baabwe kubanga omwami ono yatuukanga nnyongezanga ssente alaba enkola yange engeri gye nnyingizaamu ssente nga sirina muntu gwe ŋŋamba nti oba ono ŋŋenda mmuleega nnyo ssente kubanga alabika bw'ati ate ono abeere wansi kwegamba nnyina engeri gye natwalangamu abantu bonna nga be bamu ne ŋŋamba ono bw'aba ng'ali bw'ati ate ono tayina kale ono kasobole okuyambako ate n'ekyalo kigende mu maaso omwami yakyusa ekyalo bukya yajja ku bukulembeze so ne ŋŋenda bwentyo kati bano we baalaba nga nfuuse omuganzi ne batandika ebikonde bikoze bitya ne ŋŋamba neeno gyebiri ne ntandika osaba essala yange ne ŋŋamba Mukama bw'otuusanga ekiseera ondijangawo wano nga siyina lutalo lwenkoze na muntu sivuddeewo mu bubi nti oba ki era ne ntuuka kaakati ntuuka nakolawo omwaka gwange gwawera n'emyezi ŋŋenda olaba bitabuse ate nga batandise jjukira kakiiko bali agenesi the chairman bagamba anfavoringa nnyo ne mugamba omanyi olwo tuli mu kkanisa wano balangirira abaana abaagala okukola mu departments ez'enjawulo ku kamera abaagala okupresentinga olwo tv bagiguddewo ne ŋŋamba kaŋŋende neeyongera okuguka mu kye nasomamu kuba nali nkyagala nnyo ne ŋŋamba nja kutraininga ne mpeereza email email mukyala Smaya n'agiddamu kubanga by then Smaya Sadi yali abikwasaganya n'agiddamu n'ŋŋamba ojja kujja nga nsabiranga anonja ne anti wange ne tumala ne tuddayo sibe tugenda okusimba akati awo sibe tutandikire nkyawo wennyininnyini yawo amiina tewali buzibu mikwano gyaffe abalungi twagala obbagamba nti mwebale kubeerayo nga mutulaba kankaka ssente obujulizi bukoledde bukomyeko ate nga ne Mukama mmanyi nti oyongedde omutegeera nti waliwo ebyamaanyi n'ebyenjawulo byasobola okukola kasita omwesiga n'osaba tulaba nga Tricia Yebulu yasabanga Mukama ng'akola bulwe yamusabanga ng'akola ekyo kitwongera otukakasa nti bwe tusaba Katonda akola twamaze dda okumanya tetukyali bayise ate tetuli baamawanga naye tuli bafuzi tuli balangira n'abambejja abafugira awamu ne Mukama waffe tulina okumanya tulina obuyinza bwe twogera eri eggulu liwulira era olaba ono omukyala bw'ayogera eri eggulu libadde nga limuwulira kati naawe wali oyinza okuba tonnafuuka mwana wa Katonda naye ng'olwaleero mukwano kiseera kyo nawe weegatte ku baana ba Katonda Kristo be yafiirira ku musalaba e Golgotha be yawa amaanyi n'obuyinza n'obufuzi nga tuwulirwa eggulu bwe twogera likola naawe osobola okutegattako olwaleero n'okkiriza Kristo okubeera Mukama w'obulamu bwo nawe n'ofuuka omwana wa Katonda n'ova okubeera omuntu wa Katonda ne n'ofuuka mwana wa Katonda kino kiseera ky'okukkiriza Kristo
Kati mkwano Tricia. Kamsa. Kwa ya tuzama ntu wa bagalo kukiriza Kristo. Ate naba abetago basabira. Aba inevi zibu. Aba inevi etago. Aba siridua. Aba firidua kwa mkwano jabwe. Mbirengo saba wa mnabo. Amina. Ninago nari nyumia na ena gamba. Nti sibuli wetu saba. Nti blisale kula. Nemu gamba esale kula. Na yeche tuino kujukida. Nti mukama agabe chocho kulachi. Cheweta aga wabula sibwe choya yani za masogo. Ni mugamba teri sali itakula. Teri. Ate mubire bitufu etu ukirida. Kaka tinga webala vienti nasaba anga Katonda. Ate osaba n'omutima ogwe waddeyo. N'ogamba nti nzikiriza ne waddeyo ne weerongoosa. N'osobola okulaba nti Katonda akola ki? Akukolera. Njagala oyo yenna yenna agamba nti amazima eyakolera oyo nanga nyambe. Asobola okunkolera mudakiika zaffe twatule. Gamba nti ayi Yesu nkwebaza n'olunaku olwaleero nti era mpulidde obujulizi buno buyina kye bunkozeeko buyina kye bunkyusizzaako. Okusinziira ku kino nzikiriza n'omutima gwange nga tewali ankase. Era njagala okwatula n'akamwa kange nti Yesu gwe mulokozi wange era ndokose. Sangula amannya gange gaje mu bitabo ebyokufa. Ogawandiike mu kitabo eky'obulamu. Bw'oliba oyisa abalonde bo mbeera omukwabo. Sangula ebyonoono byange bye nakola bye bankolera mu butamanya. Weebale Mukama, weebale Yesu kubanga ndokodde. Kati njagala kusabira ku bano abalokose mu kiseera kino. Katonda wange omulungi, kabaka w'abakabaka, njagala okwebaza na kaakano olugendo lw'otutambuzza we tutuuse gye tuvudde wawanvu. Mu myaka gyonna gy'ompisizza Mukama, nkulabye ng'onkolera, gubadde nga mukono gwo si maanyi gange, si buyinza bwange, si lwa bazadde bange, wabula kisa kyo. Katonda wange gwe yankolera, gwe yanteekako omukono gwo, n'oteekako ekisa kyo n'omusaayi gwo, gwe yandokola na kaakano bano b'olokodde Mukama. Mbasabira omukisa, mbasabira ekisa, mbasabira okuwangula mu linnya erisinga amannya ery'Omwana wa Katonda omulamu. Batambuze, ayi kabaka w'abakabaka, nga bali wansi w'obulabirizi bwo, obabu emitego gy'omubi gyonna ayi Katonda wange. Sitaani tumanyi nti atambula, tatudde teyeebase. Naye gwe Katonda waffe Mukama, tumanyi nti gwakuuma Isirayiri tobongoote era teweebaka. Gwatukuuma emisana n'ekiro, tukusaba tambulanga naffe, tukuuma ayi Katonda wa bakatonda. Otuteekeko ekisaakyo, amafuta ag'okuganja mu maaso go, kubanga bwe tufuna okuganja mu maaso go, ne mbaana b'abantu tusisinkana okuganja. Nkwebaza Yesu, nkwebaza Katonda wange, kubanga otwagadde ekitiibwa. Banetendo bikuddire emirembe n'emirembe. Amina. Mukwano gwange njagala okwebaza gwe alokose olwaleero nti ofunye ekintu ekisinga okubeera ekirungi era otandise obulamu obujja. Buno obulamu obujja kuba Bayibuli egantira bange ebyedda byonna biweddewo nga byonna Mukama abizizza bujja. Kati olunaku lwaleero oziddwa bujja era lutwale nga lukulu nti nga 3 omwezi ogw'omusanvu 2020 nakkiriza Kristo. Lunaku lukulu lumakinga embulamu bwe olusinga olunaku lwazaalibwa. Ate lunaku lwakusanyuka Katonda akyusa ebintu n'aleeta essanyu munda mu mutima gwo. Njagala lugana nawe gwe tusabidde twala okukkiriza na Katonda okimanyidde ddala nti akola ate era agenda kukolera. Kati mikwano gyaffe abalungi tubaagala nnyo mwebale nnyo okubeera Gode TV. Njagala okutumirako abammemba bonna abamaka Efu Gospel Church mikwano mbaagala nnyo. Njagala okutumirako abeekamwokya. Bannange tweyongere okwekwata Yesu kabalagalaba naye tubaagala nnyo. Bakindye zooni nammwe tubaagala nnyo mweyongere okwagala Katonda n'okumwesiga tetubivaako tugende bugenzi maaso kubanga Mukama ali ku ludda lwaffe. Ab'ekitegwa mamba tumidde nnyo mikwano gyange tweyongere okwesiga Katonda n'okumwagala n'emitima gyaffe gyonna ate mwesigwa ate nga mulamu ate bwe tumusaba awulira. Njagala okwebaza okubeera Gode TV mukwano gwange Sulayina. Mukama akuwa omukisa ayongere okuwanirira okuzzaamu amaanyi ayongere okubeera ng'okumpi bulijjo. Nsaba Mukama oyo akubeere kumpi nnyo era abe mukwano gwo ow'okumwanjo. Weebale kwagala Gode TV mukwano. Mukama akuwa omukisa Maama Mukasa mukwano naawe Katonda akuwa omukisa ebale kubeera Gode TV aba God's will nammwe
batumi denyo. Kati mkwano Tricia. Wanje. Kama kusabu beko batumira ngati tunasibula. Neyanzi zuru mkisagu noti. Akade katuwedeko na yengu funyo kutumira. Akansokele dalo kutumira mami wangirira wadeko. Wangu wade madesira mugamba fei. Nabana vona Brantoni. Anne, Tulane, Suzanne, mami wange Justin, mami wange Nachwejwe Esther, Adiawo, mbona mbagalanyo Dalton, David, mwena mbagalanyo, abampulirizo lunako olwalera bakubye amasimu ate n'abali ku Facebook Live, tubagalanyo, mwebali kwagala Gogode TV. Wewawo mikwano jaffe mwebale kubeerako mukama ati babali njagala kutumirako musumba waffe Fred Wante ati taata tweyanza byonna byotukolera n'okutwagala ate n'otusumba obulungi n'abasumba baffe mwenna abalala tubatumidde nnyo. Njagala obagamba mikwano gyange nti tweyongera okuba nga tuwagira pulogulaamu yaffe mukama ajja kukola bulungi nnyo singa n'obutaddemu ssente ku lwa pulogulaamu yaffe. Mikwano gyaffe abalungi njagala obagamba nti tubaagala nnyo nnyo nnyo. Tweyongera okwekumira Gude TV kuddako Gisports tovaako ate bweggwa tugenda mu lunch hour. Sigalako mukwano abali mu control tweyanza mikwano gyaffe abali ku kamera namwe mwebale nnyo. Njagala okubagamba abali ku Facebook namwe mwebale kubeerako mukama abakola obulungi obutali butono. Bannange mikwano gyaffe abadde okubanjulira programu eno mbadde Harriet Nsereko n'omugenyi wange Doreen Tricia good girl abasinga lye bamanyi. Tweyagala basibula nga tugamba nti mwebale.